Weba linyogwa cheko mide kumukutu The Buzz UG era wano etu sinzi rangabu lijene tusupula kuanga tukutu sako esonga ezenja ulo na dalamu entertainment current events ne sports. Wabula amaole gen kule tede kati si maole le malonji kukampu ya National Entity Platform walio mwana mwala ya survivinze okufira mukabenje akabade akama nisaidi za walieri ejinja. Ono mwana mwala ba muita Sauda Madada era we mbanjo gede kulinye Sauda Madada mwena apali mukampu ya National Entity Platform muchitegera bulunji. Ono mwana mwala mumutegera bulunji kubanga yomu kubantu abali kukampi ya Bobby Wine, yomu kubantu abali merako, nebatalaga ebitundu ebyeggwanga ebyenja ulunga gamanti principal tuino kuno nyakaluka chibechi era tiagasi ya ita mutiagasi ya ita mmasasi ya ita mumboko za polisi ono mwana mwala era ono akabenje yabadde saidiza walieri ejinja yabadde ku boda boda wabula omuvuzi wa boda boda yamulemerede nasobola kubanga ajisula mu trailer era omuvuzi wa boda boda ye yafirideo nayo no mwana mwala mukama katonda yasobola kubanga muwa second chance era yavude ne yebaza mukama katonda okumuonya omukufira mukano akabenje kuba agamanti akabenje kabadde kamanyi naye kirungi dala asobola kuvao wade yafunye obuvune naye agamba buli kimu kijja kuba kitambula bulungi. Sauda Manada gwatamanyi ono Sauda Madada yomu kubantu bebawa respect mukampu ya National Unity Platform era bobo jukira saga yali Arua amasasi agavuga era abamu kubantu ba Bobby Wine driver wa Bobby Wine yakafiramu nono mwana mwala yali ku team eyo era bebano President Museveni be yavayo na gama tibakubi emotoka ye bakubi emotoka ye amayinja era mujukira echali Arua era kati mwana mwala ono mukavu yako akali Arua ya losing na banaye tazala mukavu yako akali akamanyi nga bageza kukulaba nti batalaga ebitundu byeggwanga ebyenjawulo era yesonga lwaki nkugambye nti ono ategeza kinene nyo ku kampu ya Bobby Wine ku kampu ya Prispo mu struggle ategeza kinene nyo mu people power ategeza kinene nyo wabula Bobby Wine tanaba kuvayo commentinga kuzino esonga chemanyi ajakuvayo ayogere kusonga zino kuba ono mwana mwala mukwano gwe nyo muntu we owokulusegere nyo The Buzz UG kwetu chali era gwe atanaba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona.